za kuchalo mpambide bakeredde mu Kikangabwa oluvannyuma lw'okugwa ku mulambo gwa Munnaabwe nga gusuuliddwa mu kiyigo ku muliraano. Florence Namwanje abadde amanyiddwa ennyo nga Nyevura ow'emyaka 52 yasangiddwa ng'attiddwa ng'omulambo gwe gusuuliddwa mu Kinaabiro ng'omutuuze akedde okugenda mu kiyigo kino yagulabye. Bw'atyo n'ayita abatuuze banne nabo abayise poliisi etuukiddewo mu bunnambiro. Omukyala atemera mu gy'obukulungaana n'okusoba abatamanya ngamba bamukakanyeeko ekiro ne bamutta. Ate ekyakabi bamaze omutta n'omutwala mu kiyigo ne bamusuula awo. Kale ekintu ekyo kinkubye nnyo wala kuba omukyala mbadde mumanye ng'omuntu ate nga abadde mukwano gwange ngwera omuntu kinkubye nnyo wala. Bwe ntukidde ku sini tutukidde olumuli ku poliisi nange nze otuukawo omukyala bamubiseeko olwedde olugoye kubasisobodde okulaba ku mayiti yebulundi nakugibikkula. Naye kye badde mmanyiiko ku mukyala oyo abadde munywi ng'anywako. Poliisi eruvannyuma etuuse mu kifo kino n'etandika okunoonyereza kwayo n'etuukako ne mmaka g'omugenzi gy'abadde abeera ne Bachel Sserwadda ow'emyaka 78 nga byamusobedde dda. Wabula we baazizza ennyumba basanze essuuka eyeefaanaanyiriza eyasangiddwa ng'ebisse ku mulambo wamu n'engoye endala era ono poliisi ewaliriziddwa okumutwala agiyambeko mu kunoonyereza. Eyo suuka eri eri suuka eri. Suuka eri. Eri yetwagani byo. Ogigyewa? Where was this, madam? On the bed or in the bath? This one was down there. Ah, this one. Ah. Bed, it was that on one was the on bed. The bed. Wano mwanyina w'omugenzi atayagadde kulabikira ku kamera zaffe wategeereza nti essuuka eno esangiddwa mu maka ga mukoddomi we wamu n'engoye endala zivudde mu maka ge kyokka n'akikkaatiriza nti mukoddomi we abadde tasobola kutta mwanyina newankubadde nga mwanyina abadde wa mpisa mbi. Era tayina mu kigambo kyo temazima. Babatuuze n'abataagadde kubalaga bwenyi batubuulidde nti omugenzi abadde muntu w'amasanyu nnyo ng'abadde asobola okumala ebbanga nga takomyewo waka ng'ayinza n'okuba nga yattiddwa batamanya ng'amba bwe yabadde akomawo mu kiro. Ng'era asobola okumala ennaku ezisukka esatu nga tannadda waka wa bbaawe ng'abeera mu bikolwa eby'okunywa omwenge. Kakati ayinza okuba ng'abantu bayinza omukozesa n'omukozesa. Tumanyi oba yattiddwa buttibwa oba walagi yamusibye omutima. Abakulembeze ku kyalo bavumiridde ekikolwa kino eky'okutemulanga bannaabwe ne basaba poliisi ebawe obukuumi obwetaagisa mu kitundu kubanga basula ku bunkenke buli lukya. Ebyokwerinda naye babadde tebannatuwa basirikale kukola bikwekweta ebyokwongera okucyaggwa abantu bwe tutategeera mu kitundu. Ebikolwa ng'ebyo nazikunedda tebyalingawo. N'ebikolwa ebyo tukisuubira okuba nti biva ku njaga eyitiridde. Biva ku bantu okunywa omwenge omungi ennyo. N'olwekyo tuvumirira abantu abalimu enjaga. Mu ngeri y'emu, waliwo n'omuvubuka eyakubiddwa bbulooka ku mutwe ategerekeseeko erya Ssebunya. Kigambibwa nti naye yasangiddwa mu kifo ky'ekimu awabadde omulambo gwa Florence Namwanje. Oluvannyuma ne bamukulula n'asuulibwa ku bbali w'ekkubo era ono yasangiddwa bamuzirakisa abamuddusizza mu ddwaliro lya Double Cure ng'aliko kikuba mukono. Poliisi ng'eyita mwogezi wayo owa Katonga ASP Tulia Joseph ategeezezza nga ebatandise okunoonyereza ekyaviiriddeko ettemu lino era n'awera okukangavvula oyo yenna anaakwatibwa nga yeenyigira mu butemu buno. Omulambo oluvannyuma gutwaliddwa mu ggwanika mu ddwaliro eggombe ate ye Ssebunya n'atwalibwa ku Double Cure ayongere okufuna obujjanjabi. Ensonga ezo nno zibadde.